kaffe mukanyomero kaffe ngatonneda bila Ekibba Ttaka Kyeyongedde buli lucha Mugwanga lino era mu bitundu bingi ngeri abantu abasudira okusengulwa ku ttaka kyawalizza omukulembeze gwanga okujja ng'ateekawo obukiiko obwenja bulubonyoyoze ku kivuddeko embeera eyo. Mu bukiiko Pulezidenti bwazzaateekawo mwe muli nako omulamuzi Catherine Bamugemeida ka Commission of Land Inquiry waliwo akayitibwa Presidential Task Force on Land Matters kakulemberwa munnamagye Brigadier General Charles Moses Shaban n'obulala buzze buteekebwa wabula ogobaganya abantu ku ttaka kukyaliwo. Akakiiko omulamuzi Bamugemeida kawaayo alipoota ennyonnyola ku byazuulwa eri omukulembeze eggwanga mwe kategeereza nti abanene mu gavumenti basinga okubba ettaka. Kyevuddeko yaliko omumyuka wa ssaabawolereza wa gavumenti Mwesigwa Rukutana yeetondedde omulamuzi Bamugemeida olw'okuyisa amaaso mu kakiiko ke yali akulira mwe yeekandagira n'afuluma bwe yali bamukunya ku vvulugu eyerimbika mu ngeri gavumenti gy'eriramu bannyini ettaka. Mu katundu kaffe nga tonneerabira munnamawulire waffe Lubega Mudashi Kyewalyanga akujjukiza akakiiko ka Bamugemeida okusoomoozebwa kwe kaasanga mulimu ogwo n'abamu ku bakungu nga bawa amagezi ngeri y'okutereezaamu embeera ku ttaka. Kumpi buli disitulikiti ya Uganda osangayo abantu abeewunaganya abakaaba abasobeddwa nga byonna byekuusa ku nsonga za ttaka. Ebyo gy'oyiseeyo byali ibanja by'abantu bagobayo bagobe. Akakiiko k'abantu 7 kalondebwa omukulembeze w'eggwanga omwezi ogw'ekkumi n'ebiri 2016 okulondoola emivuyo gy'ettaka n'okukola alipoota eyawamu enaagonjoola emivuyo gyonna mu by'ettaka kaali kakulembera omulamuzi Catherine Bamugemeida era abantu 8528 okuva mu disitulikiti 123 be basaayo okwemulugunya kwabwe mu kakiiko kano. People are complaining that the elite in their group are taking advantage of the illiterate. I think the right government departments should do what is right if they are illegal titles. You don't need the Commission of Inquiry to cancel titles. You don't even need the High Court. Wabula omulamuzi Catherine Bamugemeida wakati mukole emirimu gye yafuna okusoomoozebwa n'abamu ku bakungu mu gavumenti okwali ne yali amyuka ssaabawoleza wa gavumenti ebiseera ebyo. Mwesigwa Rukutana. Can you please answer? If you find my manner or mode of resistance lacking, but I'm trying to answer the questions as they are posed. I will refer this matter to His Excellency the President of Uganda. You are dismissed. Well, all that is your prerogative. What you wanted was headering. They were dismissed. So what? They can go and hang. You can take it even to God. I don't give a damn. Omulamuzi Catherine Bamugemeida aliketta kali yali agenza okulambula kyokka abasirikale be n'abaali bakuuma ettaka eryo ne baagala okulwanagana kumpi n'okukubagana amasasi. Mu katundu kaffe nga tonneerabira we lutuukidde leero ng'obukiiko obw'enjawulo obulala Pulezidenti Museveni azze abutondawo mu kwongera okusala amagezi ku ngeri y'okumalawo emivuyo egiri ku ttaka gyeyongera bweyongeza okwetooloola eggwanga. Tulina abantu ab'enjawulo be twogeddeko nabo ku nsonga zino. Gavumenti erina okufuba okulaba amangu ddala nga abalamuzi abo ddala erisookerwako bongerewo obuyinza nga batandikira ku bukadde nga 200 ekyokka kigenda kumalawo emisango egyetuumye mu kkooti naddala mu kibinja ky'ettaka kubanga kati emisango gyonna gitwalibwamu High Court ate ewatali balamu. Museveni erina okufuba okulaba nga aba RDC talina buyinza muwozesa nsonga za ttaka. Oyo ye mbaka wa Mukono North munnamateeka Abdallah Kiwanuka era twayogeddeko ne chairman wa district ye Gomba Kiviri Godfrey. Engalimanyaga jjajjaawe n'alibeezaawo n'asigala nga yeye amanyi erandi roozi naye bw'afa mutabani we n'asika nga tebukyusa akuliteeka mu manyage gennyininyini lisigala mu manyaga jjajja unafu mu bantu. Akulira akakiiko k'ettaka mu Kampala David Balondemu agamba nti okulwanyisa Ekibba Ttaka wasaanawo akakiiko akalina obuyinza obwenkomeredde. Wandibaddewo akakiiko nga Bamugemeida ya sekendinga nga kali yaaka ne kooti ng'ekola ku kya ttaka kyokka. Ebiseera bingi ababaka ba Pulezidenti mu disitulikiti ezitali zimu banokolwayo nnyo mu kwenyigira mivuyo gy'ettaka. Omuteesiteesi omukulu mu ofiisi ya Pulezidenti Haji Yunus Kakande abawabudde. Ettaka kyekintu ekisinga okuba ekibbeeyi mu nsi. Tekibbeeyi bulijjo kibeerako okusigagana emiguwa. Olaba ne mubeera mu famire nga muli baana nga bali balekere mulirwanira. Naffe mu baana disitulikiti wenya mubaamu abakyamu. Newakubadde obukiiko obw'enjawulo ne gavumenti etaddewo ebitongole byonna chairman wa district ya Kisomatiya Lwanga bwanika agamba nti ate abakulembedde emivuyo gino basiguka mu gavumenti. Abamu bwe tufuna ebyafaayo naddala ku abo abaasobola okubeerako mu nsiko batubuulira butereevu nti ku ajenda y'abo abaalwana eky'ettaka
chali kumuanjo. Tetueta aga mateka, tetueta aga buchiko, cheta aga bantukwe kuwa mchifuba na dalabali no uinza. Nibaga amante, chimala chimala. Nezo reporti za wa mchala wa mgemele hili. Elanzi baziru mabantu, gabali no uinza na amani. Nzeru vega mdashi lichuwa lianga.